nsaba Allah ansibuse okubeera nga nzira yo buli mwaka era ntwala omukisa guno okwebaza omulamazi munnaffe Haji Limlim yaleeta ekirowoozo kino eno ekyokubeera nga tuteeka ettoffaali ku masigidi yaffe nsaba Allah akkirize akkirize Ramanzani yaffe atusonyiwe bitusobako ng'abantu atuweja naye ey'emirembe amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nga haja titanaba kujja haja tingatanaba kujja okweyanjula mikwano jaffe kamara okulaba abantu ba Allah abayingiddewo naye nga nkebera abantu ba Allah abali ku laini sawa zino okakasa nti beegase ku bagenyi eggwanga lyonna kweriri Abdul Majid nteerawo Airtel teekako Airtel Abdul Majid nteerako Airtel aba Airtel nga bulijjo njagala muweereze nga muyita ku star 1085 star 9 hash mwaba Airtel wa MTN linda keyo bagenda jireta nga bogiraba ku screen yaffe awo ku Salam Television oluvannyuma weereza tukakasa abagenyi bano nti kwebali era mubalaba weereze ekyo kyonna ky'omanyi nti okiwa Mungu ekiroba wawadde ddamu ne Allah takuwa wanga kuwa. Number 2, wajia kusaba merchant. Merchant 43, 42, 98, 9. Ngoweleza, urumazo obotademu merchant, mwaba Airtel. Wajia kusaba mount, teka mwinsi imbizo. Dr. Gali wangali mutaka zaate rugamba guo manye chiri munsawo yone katonda o. Gochi manyi, weleza Mungu o. Weleza, wajia kugamba enter payment reference. Payment reference, teka mwiri nyalio. Oboteke mu Multazam omanyi okuwandika ekigambo ekyo Multazam kifo kinene singa nfuna omuntu akyogerako katowallahi mbadde ntyemi emikaddima ya yono naye njagala jafu ke student wo omusomesa omukaddima atojja kunzirira Mungu sasule so mikwano jaffe muweereze reference teka mu Multazam teka mu erinnya lyo oba teka mu Allah number 5 then oteke mu pin yo aba MTN mumpereze simbi erinnya kuluno sijja ku papange byekiro ngenda kusoma buli linye liyingira okulwa bulungi bw'abagenyi baffe abatu kyalidde wano headquarter aba MTN aba momo pay MTN gamba nti star 10 nkaga mutano star 3 hash ye step esookera ddala star 10 nkaga mutano star 3 hash weereza ayagala n'okugezesa mu bagenyi bange benfunye oba tutera kusoma ebicupu ligezesa. You will see, I'm going to see it here now. Remember, I'm going to computer. I'm going to say, but you need a smart computer. You will see, I will see it here. Mukakase, naba genyabari wano mugeze seko muja kuchila inshallah. Number 2, merchant code, EFA, ya MTN 31, 58, 65. Merchant EFA. Then, oruvanyuma baje kusaba mount, take a mwensi imbi, number 4. Oh, selecting a mobile manager bakusabye selecting a number 1 then oyingize abali kugundi abali ku TV sawa zino bagenda kuba nga babateereddewo esimu ezo mwongere okuweereza then ayi wano mu house nga yandi yagadde okufuna merchant code kambuteke wano bajja kubusikawo basomeko to prove nte tubawa bichupuli tubawa bitufu aye uriwe kwata dahana ekalisa nga tulimba eyo yakute sima te computer ja tugamba my daughter has arrived kada sharp daughter what's going on imamo jeko TV yange so yongera ketaro jizeko asose ayingiddewo mukuweleza ensimbi ye Saidi Muzuna Saidi Muzuna enkumi esataziweereza munawaru cheyune nebaliza abagenyi bafa batukyalidde ku TV yaffe aweereza omutwalo Rehema Ndagire nkumi nyama zo ziweereza Abdu
Kiruta, Abdu Kiruta, Kiruta linya dene ye Masaka. Etara yange baddechi, musi nijipange. Abdul Kiruta, wababa tide zauja. Abdu Kiruta, emitwale sato amazo juweleza. Oyo munene nyo. Umaru Chakuraga, urukumi ya ruweleza. Alex Mutarabwa, ebitano, imazo kutuka. Nsaba Allah kugagga waze forever. Musa Raja Bibi la zuweleza. Rehema ndagire bano benzimba na bobu siramu wa feya. Yoyaze mwenye na zuweleza. Juwakari. Juwakari, bebo. Mantu ba mafo. Munawar. Munawar. Cheyune. Tamanga yegaro wana. Munawar. Cheyune. Omtuara guweleza. Jamila. Kakai. Nkumi sato azuweleza. Mustafa. Sentamu. Ebita anubimazo kutuka. Zubeda. Bona bana. Emitwale ebiri munkumi biri. Amina na Chibule ndoza mukakasiza ntabantu kwe bali abawanise emikono atwali abaduba Allah batyo obwavu amanyiti bwaweleze ebitaana agenda kwavu walazigweko kusimu nabo gye bali bayitirivu naye bano bamaze okutulaga nti